Ebikumi n'ebikumi by'abakungu bazibeeye ku kyalo Bulamajje mu Divizoni n'ennyinga. Bweyogwemu ku ziika yali minisita era Bulamajje mu gavumenti ya Amin Brigade Alpha Doro. Mubeere mu kuziika kubadde ku mmyuka wa Mufti Kampala Mukadde Sheikh Muhammad Ali Waiswa. Fadulu yamala emyaka 13 mu kkomera luzira bwe yali alindiddwa okuwanikibwa kalaba oluvannyuma lw'okusingisibwa emisango egy'obutemu. Nzeke nnyini nagenda ne nkyalako eluzira era ne banzikiriza ne ntuulako n'abakulu bano era ne mbasomera dduwa Allah abataase abayimbule okuva mu kkomera eryo. Waayitawo omwaka Allah subhanahu wataala n'akkiriza. Abala kubadde kyali mukwano gwe abasibe luziramu Gavana Sul Abdallah ono yazze bamukwatiridde. Amyuka Mufti Waiswa asabye gavumenti okuvaayirize bamulekwa bafudula ebintu bye byali mu mikono gya gavumenti. Eyokutwalibwako ebintu bye biwera, waliwo abantu abawambibwako ebintu byabwe. Ebintu ebyo byandibadde bibaddizibwa. Agambye nti okusooka yali mukozi wa gavumenti yokka afudde tafunye kasimo ke nga bwe kiri mateeka. Ategeeza nti ettaka siku ya mayiro 5 liri emasini gavumenti kuyasenkabi y'abanoonyiboobubudamu n'ettaka siku ya mayiro emu eryeru 10 mu nnyinga nalyo tebali muddiza nga akyali mulamu. N'abeera n'ettaka lya 5 square miles emasindi era ettaka eryo lye ririmu ba refugees kampi y'abarefugees abalabirirwa UN ekitegeeza tebali mikono mikyamu, liri mikono gya gavumenti ddala. N'ekisembayo Bukumbi Estate waliyo 1 square mile. Omugenzi ono ebigambo bino nze yabingamba nze kennyini nga nzize okumulambula wano. N'olwekyo twegayira gavumenti yaffe ennungi eddize abantu ebyabwe. Faizo nayiro mukwano gw'omugenzi anenyeza abantu b'ejjinja. Fadulu bye yagabira amaduuka nti kyokka bye yakwatibwa abantu bano bayanguwa okunyagula amaka ge. Muzeyi yatukuza yajja wano n'agabira buli omu amaduuka. Abasoga tyagwako munubi n'omu dduka awo. Nze nali mwana muto ndina emyaka 63. Tyagwako munubi n'omu edduka mu jjinja awo. Ate mmwe abantu b'ejjinja abasoga mmwe mwava eri ne mumenya nyumba eno. Kiko yakiwebula. Muzikirize njogere ku kintu ekyo kubanga kituuma. Omuntu agala bamwagala nga akyali mulamu naye ate si kumuwa nga afudde. Ye Gavana Sul asibye abasiraamu okutakuuma Bosungu era basonyiwagane. Abasiraamu temusungula muteka kusonyiwaga. Mubeere nga buli ssaawa abamasheeka mubasabire eggwanga lino tusabire Mwenyezi Mungu tubeere.